A friend ni wakutinda. Hey. Njagala kulaba wayonka oba wayonko okolola. Ah, nayonka. Sebu, njagala oyogeze kino. Nayonkere myezi ekyo. Toyiza kyogera. Njagala oyogeze kino. Ne bafanizibwa gye bali bakutye. Wano we wa chairman we bawaba. Njagala okyogera emirundi etaano nga tunanaagira. Nsibawo ssente. We wano wa We want to watch your money, Wava. Wava.